Tuliku lifestyle. Nzee wa Swaimanu, mwini mutia, maina wa tugomele da. Obula mbugamba chi, lelenda kuzo mwezi kumi na nya. Omwezi tulimu November. November, gwe mwezi, ogwe kumi na ogumu. Unakuluwa lero, Aba wagira Rema na makula. Aba wagira Dr. Hamza Sebunya. Rema lwawezeza omwaka gumu. Era celebrating anniversary. Ya mwaka mulamba buchanga ayingira obufumbo obutongole no mukuru Dr. Hamza Sebunya tusolo kufuna ka recap wakati ntini weekly videos ezimujira ko sele ku bantu bagira balabala bako obane ifane mukumbere yaliwo nga mwana mulenzi Dr. Hamza asanyalaza na bingo Masaka Road ji yasolo kugenda okuchalirako kurema na makula Dr. Hamza Sebunya musajja omusawo yaleta amanyi mu industry eno na yugumya ekintu bwe yasobola okusuuza Kenzo omukyala okugenda okumaliza nga amwetise era nabeera serious nnyo n'atuukiriza ekyo ekyali kyalima Kenzo tuukiriza ekyokuba mwana muwala embaga okumwanjula okumufiira official nti ye buli kimu omukulu ono yawerekerwako abantu bangi abagagga ab'enjawulo nga bakulembeddwamu omukulu Kirumira ekyatuuka n'okulozesa abantu nti Hamza ne Kirumira baaluganda oba omu mutabani wa munne Mudange mbaga yali amanyi nnyo yali abyafaayo okwanjula okwo okwanjula okwali wali muganda wange kyali na bingo wano. Twatuka ku kwanjula okwo ng'emmotoka zipaakinga kilometers nga 2 ku 3 okuva makawe gali nga zine kisaawe zipaakinga ku kisaawe ekyo ng'emmotoka endala we zibajja ezaba tourist ze baali babaleetedde. Obwo kitegeera bali balese emmotoka z'aba tourist ze zaasombanga abantu. Ojja n'emmotoka ono ogisimba mu kisaawe n'otuuka mu kisaawe emmotoka tourist n'ekuteekako nokirira paka mumaka enabingeri yenyini nyini au mukolo gwaweleziwa live butelevu kopeza tv ezenjawulo omukolo gwasitula banene abewane wewa bonabali ku mukolo gw'omukulu Rema na makula ebyafa by'omukolo guno gwali one of its kind kyekisoka kya byonna gwalaga amanyi era ne gutiisa mwana mulenzi edikezo na basigade ne wangu wa day after days ebigambo byayitingana nti ate sukali bamuzizaayo ndi ate kino ate kiri ate nyumba yabadde mpangise ebigambo byayitinganawo ng'omukolo guwedde bangi baayogera ebigambo nti owaye katubasabire buwangazi abatabaagaliza ne baboogera ebisongovu naye munange basobodde okutambula omwaka mulamba ne basobola okuba nga babeerawo bwe twogera kubamu ku bayimbi abaali bakoze ku mukolo ogw'enjawulo byafaayo Rema na makula ya chikola nyo mubakazi ba wano ndoza tewali mukolo gwali kubadegwa bei kusinga gwa Rema na makula tewali mukolo gwali gwogeddwako nga gwa muyimbi mukyala kusinga gwa Rema na makula byafaayo omukolo gwali gujudde okwambala omukolo gwali gujudde okunyuma bingi nyo ebyali ku mukolo gwa Rema guno ogwali nga yanjula mwana mulenzi Dr. Hamza Sebunya omukolo gwali kebyafaayo mabaziga Kenzo na akaba omulange ba Life nga yogera nga ina watu kumuka kaga na temenduru. Omukolo tegwali mwagunyo. Yadinaka tunogwale kamaziga mungambi yenja ulao. Ngechi nchita use na ye. Mwaka mulamba down the road. Ngobula mbuta ambula. Nga Kenzo. Rema sobudo kubanga achawa Kenzo. Mwaka mulamba tetuuli danga kukulutalo wakati wa Rema ne Hamza. Tegubanga o. Okujia kobe tuwali juzi mkonsati ye. Rema ya gana Hamza ukogira mkamera mumwaka omulamba Rema sobudo kufayo na agamba baduti Hamza taina Facebook account chuzo chimti ndaga lukubuza wali what social media accounts ziri fake nazanoza ziri fake nungi nyingi ezi somo za abantu eziba iso bubi olina Facebook page webo jina eri manyachi na yanze chuzo chukwa nandichera vide kusokira dala nakola mu ensobi obutatangaza abantu mu kukyala ku kintu kya account says nze ngaze sizirabanga ko I don't hold any Facebook account and yenna abadde atambuza propaganda ze ku mumanya agange nyinza obutaswa mulwanisa katonda agenda kumulwanisa because I distance myself from that is a siri muntu wa mbeerezo I'm a man of integrity and I have a standard to maintain and an image to protect. So sibadde mu bintu ebyo era sirina any Facebook account whatsoever. Siri ku social media, the only thing I have is WhatsApp. But then I only
very rare on it. So sina in a Facebook account. Accounts on this is Tambula Sizan. I don't hold any account. Okay. You know, after 1 year, if you have a video meeting, people believe unti Hamza is not a man enough. Always on Atibamfuga. Anyway, that's the setup of their maker. Mwaka mlamba abantu badira subiro kubanga Rema jakuba no mwana wa Dr. Hamza but mwaka kugenze nga wefane binja olubizinga bitingana ngabira ga Rema ali lubuto ne olube sadene rubula obwechitegera nga ato mwanta zaalidwa so ekyo nacho kiri awo people asking themselves mwaka mlamba anko Hamza chichi cheyekoleddewo bintu tabirya bulungi tebinoga chichi chechiganye ebigambo nga okole mbaga nebirira byebuzibwako amino kukuzala biche buzibwako ku nsonga za Dr. Hamza Sebunya n'obufumbo bwa Rema ya mumwaka omulamba guno kezo nasobede kubanga afunira mu mukazi ya domutulaga mumwaka omulamba guno enkolagana ya Rema ku mwana amalu ne kezo amali yasolo ku meetinga kitawe mumwaka ogwo omulamba mumwaka omulamba okuvimbaga lwe yaliwo music wa Rema decline nze muko amidst COVID nebirana naye Rema amanyi yaliko galinga na fumbirwa siga aliko kati aina nyimbe zenja olisa nabanyo kuitinga chiliao sio lilo Rema yakankanyanga ebyalo mwako mulamba kapo ya bechayo gerwako ku scene echageza ku kutambula kapo ine bitu benja olweze funanga yongo kugenda mu bloody mukuyamba ko kubera ba ambassadors ba okugaba omusayi okubera ba ambassadors ba company zambaza omwako go mulamba binji ebibafunye ngabo family so yeah I think they are very happy tebaina nyo buzibu byagenze mu public bayizo kwa baina ebe mmaka niti bana bakona kizibu kyafulumye ko mu public omwaka mulamba mukyanga Rema na makula ne Dr. Hamza bafumbiregana so olabanga they have made it so far anniversary tubagaliza okujja kuzo okulungi onakulwa lero tusubira mukoro ogwinzo belawo nga gwa COVID nga obimanyi nga obanyi ti Rema munange muntu wa tatira nyo kuya bya public ayinza okuyita mikono gye mtoto nokuyevuli na mulondo Farida Daus nabala ne ba celebrating a 1 year first anniversary mu bufumbo obutukuvu no mukuru Dr. Hamza Sebunya. Get on, put on, put on.
baba yo. Je suis la police. Ndowooza kwe kwali okwanjula oba yalina embaga. Kale, nze wasomalo.